Kadama TV bulunaku wabedo kadama gudufuna abuna abuna. Kadama alimbuziru, kadama awulidanga obulambu bwenye. Emabega ko kibaddenga kigenda mu maaso naye ate lockdown bweyingiddewo ate ne kiyitirira kuba omuwalabu akimanyi nti ne bw'ono ogana otya ne bw'ono okola otya ofiisi yo tekukkiriza ate ne Uganda togendagendayo kati abawalabu beefudde kirala ali obulungi w'oli weesuneko ate nga mbasaba nti muwulirizenga nnyo ebintu nga bino ddala abantu abali mbuzibu oyinza okulowooza nti oli mbuzibu naye ate bw'owulira ku buzibu munno omulala bw'alimu n'ogamba kangira kyagumidde wano so mubeere n'obugumiikiriza bwe mukola naye ate bw'owulira ng'onyigirizibwa togeza kubeera mu nnyumba eyo kuba ekiva ekyo mu kubeera nga bakucunya kiyinza okubeera nga kiyinza okutwala obulamu bwo. Woofiisi tubasaba munaabwe mweyongere okufaayo omwana bw'agamba nti nno ekiyumba kino sisobola kukula mu nnyumba eno olw'obuzibu bwe buti newe buti mugezeeko okubeera nga mufaayo ku baana bano. Omukyala ono ogenda obaleetera bamuyita Nasaze Jalia ali mu bulumi obutategeerekeka ogamba obulumi obw'amaanyi ennyo. Asula mu ttooyi tebamuwa mmere akoze aweddewo ebifaananyi nga bw'obiraba olaba ekifaananyi bwe yali nga musanyufu ayina essuubi amanyi nti naze owantu wagenda okubeera ng'alabirira famire ye n'okulabirira abaana be bye yajjayo si bye yali asuubira embeera gy'alimu mbeera yennyamiza omuwala ng'ono yeetaaga buyambi tusaba kampani yamuleeta ofiisi ekukwataganako ne embassy mubeere nga musobola okuyamba omuwala ono tubasabye busabi mubeere nga musobola okuyamba omuwala ono kuba embeera gy'alimu mbeera mbi nnyo.
Yembira jenjaga lubalaga. Tugenda ne twogera abaana babita video ngezo ne mulowooza nti ebintu byakusaaga. Ebintu bino si byakusaaga. Ali walungi weesuneko. Atana kituukamu yigira ku nasaazi. Ayagala okuva mu kiyumba wadde waliwo kale embeera nga tenabeera mbi nnyo. Era wuliriza ku nasaazi. Oyinza okufuna obuvumu obugamba kanjira nkyabeera ku wano ku nnyumba. Bwabeera bosi wange ayomba buyombi naye nga nsasula. Nasaazi ali mu buzibu, tewali muntu yenna avaayo kumuyamba. Tugenda kugezaako tulabe nga tukubira kampani ezo, tulabe bo ki kye bagamba. Naye nga kye muyina okumanya, kye kino bulijjo kye mbagamba, oba Kadama TV wano kye tugamba, omuntu ng'oyo ddala agenda kusasula atya air ticket. Agenda kujjawa air ticket. Nabagamba mulimu bakadama nga gyali oba gye yava nga ye musajja ye mukazi ye kabaka wa famire nga batunuulira ng'owakabi wa famire. Akulaza obuvunaanyizibwa bwalina talina wadde n'ekikumi. Omuntu ng'oyo agenda kuvaayo atya asasule tiketi. Ebitongole muli ludda wa bayamba. Abantu abeefuna temuyamba abantu muli ludda wa. Gavumenti muli ludda wa. Abantu nga bano tebalina ssente zigenda kusasula air ticket ate nga bali mu buzibu beetaaga okudda e Uganda.
nsaba tukwataganire wamu tuyambe abaana bano ababonaabona, abakyala bano ababonaabona, bakadaama bakadaama be bakyasinze okubonaabona mu bantu bonna abakuba ekyeyo. Ebintu bino bitubaleetera si bya kusaaga. Ebintu bino bitubaleetera twagala tubalage embeera abaana bano gye bayitamu. Nsuubira tewali yagadde kulaba maama wo oba mwannyoko okubeera ng'ayita mu mbeera eno. Bw'oba tewali kyagadde, gulozaani yali kyagadde. Kwenjagalira ffenna tuveeyo tubeere nga tuteeka eddoboozi lyaffe, tuwa omulanga gwaffe, gavumenti eveeyo eyambe abaana abali wano. Nina vidiyo endala gye ninaawo, ngenda baleeta Kadaama nga yagudde eddalu, muguwa ddalu, omuguwa eddalu agenda kusasula atya tiketi? Era agenda kubeera ng'avaayo atya? Omuguwa eddalu agenda kulegisitalinga atya? Office mulina okupulayinga omulimu gwammwe, mulina okuzannyawo omulimu gwammwe, abantu nga bano mubalegisitalinge, abantu nga bano mukontaktinge embassy mubasabire obuyambi. Twayogera ne oba nayogera ne mwami Byarufu mwamuwulira agamba nti abantu ababeera mu buzibu nga buno waliwo enteekateeka gye basobola okubakolera nga bagenze ku embassy. Kati ng'oli waba tasobola kugenda ku embassy, office gwe kennyini ekwatagana ku kintu kino, gw'olina okontaktinga embassy. Kuba embassy eyinza obutamanya buli mwana we mwamuteeka, kuba si ye bateekayo, office mwe mubateekayo. Muveeyo mugende mulage embassy nti wuno wote ne wote wate abonaabona. Tuyinza okugamba embassy embassy embassy, naye embassy si ye bateeka mu nnyumba, mwe bennyini mwaba bateekayo, mwe mumanyi gyennyini gye bali. Ono avuddeyo naye waliyo abalala bangi abatavaayo, waliyo abalala bangi ababonaabona, waliyo abalala bangi be baziika ne bwalabu n'atamanyaako, ne mutamanya nako ne mugamba gundi yabula gundi wabula. Bye birango bitera okukola wano. Bazadde nammwe muveeyo, mubeere nga mufaayo, mumanye, mugoberere abaana bammwe. Buli mwezi tuyisawo omwezi nga tumukubidde ku ssimu. Nassaazi gyali yali mu buzibu. Tusaba gavumenti muveeyo muyambe ku bantu bano, si Nassaazi yekka naye buli Kadaama yenna abonaabona.